Nga famire eno, before maama waabwe nga tannagwa ddalu, nali ngiyamba mu ngeri y'okugiprovidinga n'emmere. Naye kati essaawa zino, ga amazima gali nti embeera gye balimu nange enzitoweredde ng'omuntu, olw'ensonga nti abaana bato beetaaga better education, beetaaga better standards of living. Naye amazima kikwasa n'ennaku okulaba nti mukulu waabwe ow'emyaka 12 ate yalabirira abato, ne babeera nga ekyokulya bawammanta kiwammante. So nsaba buli omu gwe kikwatako, banaye, eno embeera teriiko nti oba ono oba ono, naye yenna alina obusobozi abuleete. Basangibwa Masajja B, mu Masajja Ward, mu Masajja Division, mu Makindye Ssaabagabo Municipality, mu Wakiso District. Bannaye, tubeegayiridde mujje, yenna alina obuyambi nga muzadde. G'amazima abaana bali mu mbeera embi. Kuliko ono omuwala omuto ow'emyezi 9 eyajja omuliro, yajja mazzi ga fulasika, olw'ensonga nti bali yali ayagala kwata ng'amanyi fulasika mwe muli ki ebyokulya ekiro, najja. Bannaye, tusaba buyambi, yenna yenna asobodde. Kino kitukwatako, tekyawula mbeera ya byabufuzi, tekyawula ki, tusobole okuyamba abaana bano. Yogera kyonna. So kati banna, omwana ono wuuno yajja omuliro, yeetaaga kuyambibwa, oba okitegeera? Sorry, mummy, sorry, mummy. Yeetaaga Sorry, mummy, ogenda kuba kuyambibwa. bulungi. Ndowooza omulaba yajja. Bannange, omwana awulira obulumi obw'ekitalo. Bazadde be bamuddukako, era maama we bigambibwa nti yagwa eddalu, era yali ayagala musitula kasasiro. Abaggwanga bansi yonna, naye naffe tugenza tulina tutuuse tulanga tukoze eki. Tetukyasobola, kwe kusalawo tukoowole ku mmwe, yenna yenna ayina kyasobola, oba oleese lugoye, oba ngatto, oba oleese kyakulya oba kyakunywa, omwana oyo oba oyina kyomugaseeko, tujja kusanyuka. Nga bekikwatako ab'ebitongole nga bamafiina ba Rebeka Kadaga, Pulezidenti, tugenda netumulaba wano enkya neggulo ng'awa abayimbi ssente, nowuli ne bamuwa akawumbi, naye ng'ate ayina, naye nga waliyo abaana bano abeetaaga okola ki, okuyambibwa, abato nga bano. Twagala abaana bafune obuyambi, basobole okuyambibwa, basobole okugibwawo we bali, okusinziira nyaabwe yagwa eddalu, ate omwana omuto yajja omuliro, era ali ku bujjanjabi, yajjanjabibwa. N'abaana tebasoma, bonna bali waka batudde. N'ekyokulya tebakiina. Kati abaana beetaaga buyambi basobole okufuna ekyokukola ki, ekyokulya. Yenna alina obusobozi tumusaba asobole okukola ki, okudduukirira abaana bano basobole okufuna ekyokulya. Nze Nabwami Lidia. Embeera bangi balimu ki si nnungi, yakutetenkanya butetenkanya kulya, kyakusula, kwegaana. Omwana muto eyajja, embeera yo si ki nungi n'akatono. Abaana yagayaza buli ndabirira, kyakulya, kyakunywa, beebase batya, balidde ki, basula bokka mu nju, naye nange.